Olunaku lw'eggulo we bwazibidde ng'abantu ababadde balabye ku katambi akabadde katandise okubanga katambula omwabadde abamu ababadde bagamba nti nno katambi ka mwana mulenzi leero Pazo ebyana ebimu ne bitandika okwebuuza nti lwe luno oluyimba Liru Pazo lwe yayimbako olw'enkudi ku social media kuno kwokisanga we bwazibidde nga waliwo akatambi akatandise okubanga katambula ku mitimbagano gyonna era bangi abakalabyeko batandise okubanga bagamba nti Liru Pazo tukoze eki kino omusajja w'enkudi Liru Pazo kiki kyogenze maaso olw'okuba nti okola eggwanga era ababadde tebannafuna katambi kano batandise okubanga bagamba bannaabwe nti okafunyeeko eyo nange kampeerezeeko eno nobabuuza ati ebintu bye musaba bitwalira wa eggwanga lyaffe mu maaso owulidde nti katambi kakyama neggwe n'otandika okubanga okasaba mu lukale ate nga mutandise okugamba nti mulimu omuyimbi w'eggwanga waliwo abagamba naawe teekawo akatambi va mu kwogera ebigambo va mu kutugamba bino nabiri ffe tuteerewo akatambi ogende mwagala katambi kebagamba nti ka mwana mulenzi Liru Pazo. So waliwo akatambi akabadde katambula ku mikutu gye mugatta bantu nga kalaga mwana mulenzi Liru Pazo mbu ng'abamu we babadde bagamba nti yali mu katambi ako era ng'alimu ne mwana muwala omulala era nga balina embeera gye bali mu kuteekawo oba gye bali mu kutuusaawo. Wentukidde essaawa zino kukuleetera amazima ku katambi kano akagambibwa nti kabadde mwana mulenzi Liru Pazo ng'ali ne kyana kiwala ekirala era nga balina embeera gye bali mu kweteerawo wano na wali. Wakati ng'akatambi kano katambula mwana mulenzi Liru Pazo yasoose kutunuulira bonna abadde bagamba nti yeye era naye kennyini we yalabe katambi kano yagambye owa erindako yenzo ono ali mu katambi yenzo ono ali mu kukola ebikolwa bino. Liru Pazo yamaze okulaba akatambi kano n'atulika n'aseka nga bw'omulaba awo kyakoze kwegenda ku mikutu gye ekiro ekikeeseza olwaleero n'abako obubaka bw'ataddeyo ogenda maaso olw'okuba nga yeetakkuluza ku bannayuganda badde bagamba nti yafulumizza akatambi k'Obuseegu oba oliawo nti akatambi ke Ak'Obuseegu kafulumye nga naye kennyini takimanyiiko. Liru Pazo oluvannyuma lw'akatambi kano okufuluma akitadde ku battiimu emu gy'abadde ajjonkera gye buvuddeko n'agamba nti oba oli awo be bandiba nga batandise okubanga baagala omusibako amatu g'empunu okumuliisa abananka oba bagenda maaso okuba nga bamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo. Liru Pazo awandiise bw'ati agambye nti temusobola era temulisobola. Guno omulembe gw'abantu babuufu. AI editing propaganda tekoze. Awo no Liru Pazo ng'agamba nti vidiyo eyo gye mwalabye mulimba si yalimu nti abaana bakoze AI ne balaga Liru Pazo ng'ayina omukyala gwali naye era ng'ensonga zigenda maaso n'okuba nga zitambula. So Liru Pazo agamba nti
eyo yabadde AI editing era agamba nti propaganda tekoze. Leero Pazo yagaseeko nti twagala music si propaganda. Weyamaze n'agamba nti Leero Pazo Lunabe must shine. Leero Pazo ku post eno yagaseeko kale awo tugenda kukomawo ku post ya Leero Pazo. Ekifaananyi ky'olaba kyekifaananyi ky'ennoonyezaako okuva mu katambi ke babadde balaga nti Leero Pazo yalina omukazi mu katambi ak'Ak'Obuseegu akabadde kafulumiziddwa. Ekifaananyi ky'olaba kyaggayi amanyiddwa nga Kadi oba Kedi okusinziira erinnya ly'ayinza okuba nga akozesa. Gayo ono muddugavu ate yasiiga obuviiri bulinga bwa Leero Pazo. Yasiiga obuviiri nga Leero Pazo bw'atera okusiiga ate n'enviiri n'azisalira ddala ddala nga Leero Pazo. Gayo oyo muzannyi wa firimu ez'ekikulu. Gayo ono yaleetedde Leero Pazo okugwa mu mbi oba abantu ogenda maaso okubanga balowooza nti maybe Leero Pazo yabadde mu katambi. So akatambi ako eyo screenshot okuva mu katambi ke babadde balowooza nti Leero Pazo yakalimu. Akatambi ono Gayi ye yakabaddemu. Waliwo omukutu sijja kugumensioninga linnya wabula omukutu ogwo gwegulira nnyo erinnya okubeera nti gwe gutunda n'okubeerako abazannyi b'obutambi bwo. Kati tunuulira Gayo oyo kankulage ne Leero Pazo mu nviiri zezi. Leero Pazo bw'atyo bw'afaanana. Kati oli Gayi bw'ati waliwo enkulaze bwe yabadde afaanana. So akatambi ako kalagiddwa nga Gayi alina bwakkakkanya ati ng'ataddewo omutwe gwe wabula nga tegubuliddewo. Kati omutwe owedde abantu we balaba vidiyo nga balowooza nti Leero Pazo yali mu katambi ako. Ekintu ekitaabadde kituufu nti abakutte akatambi kano bagenze ku mukutu ogwo gwe mbagambyeko ogubeerako obutambi obwo obw'abantu abakuzeekuze oba abantu abasuka emyaka 18 gye bawanudde ka vidiyo akagaya yagala okufaanana Leero Pazo n'okubeera nti n'obuviiri yabutintingira ddala ne bufaanana obwa Leero Pazo ne babuleeta ne bakkatawo vidiyo ne bagamba nti ekyaffe kyayengedde dda Leero Pazo ffe tumulina. So Leero Pazo kwekola post eyo ambadde gamba nti Leero Pazo yagambe twagala music si propaganda. Leero Pazo Lunabe must shine. Era yagambe nti bwe tukwatira awamu ajja kunaaba. Eyo statement ya bwe tukwatira awamu ajja kunaaba. Leero Pazo abaddayo era okulumba artist munne gw'abadde alumba ensanje ezo ng'alina ne wabadde amugambira nti tanaaba. Era ku post eno Leero Pazo yataddeko nti eddalo ezzoole hit mwakaliro mukawulira byonna bigambo bya Leero Pazo. So mbadde ngamba nti vidiyo eri gy'obadde olaba oba akatambi akabadde katambula si ka Leero Pazo. Katambi kagayi bamuyita Kedi oba Kadi okusinziira ye bw'ayinza okuba nga pronouncing erinnya lye nga musajja muddugavu muzannyi wa butambi obwo nakinku. So gye bajja akatambi ne bagenda maaso n'okuba nga bagamba nti Leero Pazo yakatuddemu. Ekifaananyi kino ekyo obwedda kyenkulaga kifaananyi kiva mu luyimba lwa Leero Pazo. Oluyimba olwo lwa mwezi nga gumu ebiri emabega baluyita Ayi. Wabula era abantu ne gye bavudde okuba nga bagamba nti Leero Pazo yayinza okuba nga ali mu katambi kano
bw'ogenda n'otunuulira oluyimba lwa ayi olwo lwolaba awo. Leero Pazo yeekola ebintu n'omuwala ng'amazima bwe bakeera ne bakugirayo Akatambi ne bagamba nti nno ono Little Pazo ng'oyinza obutawakana olw'ensonga nti Little Pazo ennyimba ze zonna ebiseera ebisinga zajja kuba ennaku zino zibeera bulala nnyo ekitenkanika. So ye engeri nno Little Pazo gye yakisimatuse ekyokuba nga baadde bagamba nti akatambi ak'Obuseegu akabadde kafulumye ti mwana mulenzi Little Pazo lunnawube ye yakabaddemu. Musajja wa Katonda agamba nedda temugenda maaso kubanga mulimbirira abantu sinnabeera mu katambi konna mulimba ffe nga AGALIWO ne tusooka tugenda maaso okubanga tukola ground oba background check ebeera background check oba critical fact check okakananga mwana mulenzi Little Pazo yejjeeredde. Temugenda maaso nakubanga musajja wa Katonda mumuteekako ekigambo tewali katambi ke kafulumye. Ngera bwagambye nti propaganda osanga kyandiba ekituufu nga musajja wa Katonda baadde bamutwala Gavuddeyo. Omukutu gw'oliko si mulala bw'obanga tosubscribinga nga lwaki tosubscribinga n'ofuna amawulire amatuufu n'ova mu kubeera nga bakuwuddisa buwuddisa eyo gy'otambulira. AGALIWO gwe mukutu kw'oli likinga video eno. Thank you so much. Weebale nnyo nnyini ddala.